Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wafe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Ku Facebook, wewe ichitawa ba sharing, ba commenting, ba kula chi, mbala msiza. Abali ku mitimbaga nogeja X. Nga mwe, ogwa mwe, mbali moku zoganya, muandika, mushiaringa mokula china, mbala msiza, mbali kula mbali mwogo. Nga mwe bali kubanga mbali mamani. Bwe mvao, ngenda kuda kubakula morning shift, aba commenting, aba posting, aba nyumo pali dena. Aba midday, na mbala msiza, ko evening shift, ne aba mid, naba night shift, na mbala msiza, mbali kula mbali mwogo. Bwe mbali babu za koro, no kubategeza ati mbebaza, tuwa tusimbo de mbulango bwaleo. Alright. Kasoke na kalango kano. Omuti ina ya diaga dogena kumugwangari ya Canada. Okweta wa mwoso mogulo. Ogwa second edition. Gucha yungu kuma mwezi guwa mwenda. Gavu kumekeleza. The International Conference on Ending Malnutrition 2025. Theme Better Nutrition for Better Lives. The second edition. It will take place in Woodbine and Banqueting Convention Center. 30 Vice President Brevard on M9W7A4. It will take place on 17th to 18th of January 2025. For more information, you can contact the organizer, the expert in organizing this kind of seminars, Madame Doreen Kajumba, the CEO of Extreme Music and Events Management in Canada. On her personal numbers, +1 647 929 0340 or +1 437 259 603 for more information. Kare gwe eyandyetaaze okubanga oyogera kuno mukyalo akubuulire terms and conditions keko akalango nyenda kumalwaliro nkaseeyo musobole okubanga mujja contacts mu mutuukirye ne strictly abantu abagala okugenda okuyiga n'oku discoveringa abanyampi abali mu kubega n'abagala okukyankalanya please bino si bya mu mukole emirimu gyammwe egy'okubegera mu Uganda. Enti ekiri Canada mchungila. Alright. Kana kalango, akasemba yu kagenda gendele bantu mwena abali mguwa ngele ya Bungereza. Abali mwaka paka wa Bungereza, kubango paka paka wako Bungereza, bulimu Northern Ireland, bulimu Ireland, bulimu Scotland, bulimu ne Bungereza yengini. Katugomuna Uganda yena, jiwasisi na ngolimu mguanga mwaka paka wa Bungereza, mkosa bauliza kalango kanubambi, osanga kubanga tuweta akati, kuteka mu amanyi manji nyoku nule guanga ya fe. Kasuma wekati. Nga kategeke dua, aba nope chapter, stroke people power, mu gwanga lya Bungereza. Kasumabwa katika, kasumabwa lumi lulu waka wandi isemu, waka wandi kidemu, engeri jemuri muntu lumi lulu wanseyo, muja kategera bulungi nyo. Kasumabwa kati. The nope UK chapter invites you to the President's London Tour of the Duty 2024. The struggle for democracy in Uganda, come and be part of the journey to freedom. Friday 20th of September 2024, time 16 p.m. up to midnight. This event is open to members of the public on the first come, first serve basis. Please call any of those numbers below to register your attendance. Please note that UK NOPE chapter appeals for your generous donations towards the cost of this event. All donations to People Power UK Barclays Business SC20-90-74 account number 13-97-08-25. Yours, names and reference. Venue, St. James's Church, Hyde Park Crescent, London, W2-2HD. For more information, you can contact the following telephone numbers available on WhatsApp and on normal calls. The first mobile number is 0794-7505-722 and the other number is 07878-272329. Other number is 749442-974
For more information, you can contact those numbers. They are available on WhatsApp. Don't miss the after party with the people's president. Ndozamo kategedde bulungi kubanga bakawandise mu luzungu nange sobola tekkaza mu Luganda ngata bakawandise be Bungereza njagadde kasoma nga bakali era nako njaka postinga buli muntu yenna ali Bungereza asobola kubanga akola ki asobola kubanga akategeera bulungi nnyo nga bakali. Alright, sigenda bawa kigula luji, sigenda bawa karowoozo, wabula tugenda tandikawo video buterevu. Video yalero tugenda gikwata mpola. Ngenda kusaba kwe owomo oyomutono ngalamu omutono eno video ndoza njagala ogyesonyi wekatusookera eno. Alright, ngenda kubasaba mwena bacomrade ne bannayuganda mwena, nabagamba mbayigiriza ebintu bingi nnyo mu politics wa Uganda nga bw'atambula. Naddala Museveni ng'ayagala okukwata amawulire ogajja we gayina okubeera gakyusa agateeke ku kyayagala. Njagala ffenna tujjukire nti ekintu ekikyambwe kituuka ku Munnayuganda munno ne kizibikirwa, naawe kijja kutuukako mu nkola y'emu era kizibikirwe. Kizibikirwa kitya? Kasaba tandika okukulyetinga oba okutandika okuteeka ebiboozibwozi sitanti diversion ng'omanya nti emboozi bagibikka. Twafiira baganda baffe ekiteezi abasukka mu 1300 plus, naye gavumenti ekifuna ekiwamba n'egobawo n'abantu. Kati ku mawulire tolina w'okiwulira, tolina content kulyeta bw'olyako akyogerako, towulira TV ya Uganda ekyogerako, towulira ba YouTubers nga bakyogerako, wabula bali ku biboozibwozi. Kati famire ziri ez'abantu abafa ziri mu bbanga teri azoogerera, buli omu ali ku bibye. So kyekitubagamba nti Museveni akulyetinga diversion. Era nakino kati bagambe Museveni asobola okuspendinga miliyoni 10 ku 15 ku 2 okulyetinga diversion oba stunt ekwata amawulire. Kasitola banga mainstream media Uganda okuli TV, radio, ba YouTubers nga babukidde ekintu bakipostinga ku speed ya waggulu, tobuuza lwaki ekintu ekyo kibeeramu stunt era kibeeramu diversion. Kati ngenda kusaba muve ku diversion tufokasinge ku national matters. Ekituuka ku bantu abali Uganda esawa zino bakosebwa ne bakiteekako ibiboozibwozi ne bekikyusa, nawe bajja kikola famire yo era bateeka ibiboozi bikukyuse. Nakugamba Museveni omuntu gwata kusobola okukozesa stand mu bulamu bwe ye mukyala we Janet Kataha Museveni, mpozi ne bawala be babiri basatu, naye abasigadde bonna mu famire ye kebeere mu magye, kebeere mu ministry, asobola okubakozesa stand ba diversion okukwata amawulire ago. Katunjala soka bagamba ngenda kusaba gwe muganda wange ng'oli ku social media, toddamu ku sharinga kintu kyonna ekiyitibwa ky'omuvubuka gwe bayita amanya gagenze, manyi omutwe gukola nnyo malo mulaba wano. Toddamu ku sharinga kintu kyonna ky'omuntu gwe bayita kankaka, nkiddamu. Totawana kuddamu ku sharinga, ku postinga, kwogera ku kintu kyonna ky'omuvubuka gwe bayita kankaka. Nabagamba dda kankaka mukozi wa ISO. Kankaka alina fayiro ezimuvunaanyizibwa ku bantu abaziba missinga n'abantu abazibattibwa. Nena osanga omuntu nga postinga ekintu kya kankaka, abishiyalinga, abiwuliza n'obuuza ono yeye mulalu oba oli kankaka ye mulalu. Ngenda kusaba ekintu kyonna ekikyosanga kirimu kankaka, don't post, don't share. Oyo state agent. Kubanga abaana oya kintu kimu tagetezebwa mutumye okukolako interview n'okusaanyaawo. Esa zuri yamale tete kibozibozi kya Muzeyi Kibalama. Muzeyi Kibalama oyo diversion. Ebintu ebyo nabikola nabiteekawo. Musajja mukuru alina okugenda okukola okutuuka lw'anaakaddiwa. So ebozibozi ebyo nabyo batandise okuleeta omuvubuka byaleetaleeta byonna diversion. Oyo omuvubuka muveeko. Temuddamu kusharinga bintu by'oyo omuvubuka kankaka. Musajja wa ISO alina emikono mingi mu bantu abafudde n'ababuziddwawo. Mumulaba nga yeekaza ng'omusazi gwe byayi ku kkubo. Ye ekibamusomesa kwekaza. Ngera baka banwe baba ngenda kusaba todda mukushyalinga kintu kya kankaka, kubanga oyo state agent wa ISO akola nnyo butaweera okufuna target za Museveni n'okutta na Uganda mu ngeri esoboka. Kati mbategeeziza oyo muveeko. One, ngenda kusaba ekiboozibwozi ky'omuvubuka gwe bayita Wizo Manizo ne promoter Nobert, bambi temukitambuza ezo stanti bazikola
nga bulijjo okwata amawulire. Lwaki gamba distant? Mu Uganda teriyo muyimbi gw'osobola twala kw'oganayizingira kivu nga tewamusasudde ssente. Era agenda okujogama nti agenda kulinnya ku stage nga ssente ze almost 70% wazimuwadde. Gw'oba promoter kikusaze, he or she doesn't care your loss. Ompulira bulungi nnyo, mu Uganda teri muyimbi asobola kujja ku stage ku performing nga tewamuwadde ssente ze almost 70%. Okitegeera bulungi nnyo. Kati gw'oba bataddemu diversion yaabwe ne stunt yaabwe y'oluyimwe ne mubuukira mbu akubye oluyi, no. Ekyo kyabadde kipange bulungi kubanga already bonna ba state agent. Oyo musajja Norbert mukozi wa state mumanyi bulungi nnyo. Wizo bwe yavaayo okukola konsa gye baakola yagira mu kyambalo kya pirawo mumanyi ne state mafia. Famire onda mugimindi siti yabasiti yaba mafias. Kati kikigwe kikulowoolezo tandika okukwata videos saasanye tebamukubye bulungi. Please njala mbere ng'abantu abakulu teri muyimbi mu Uganda asobola agenda ku stage kuba performing nga tebamuwadde ssente. Ate nekira twandigambye nti balinayo ekivulu kye bategese bakoze stunt, no, tebalina kivulu kirala. Okitegeera amateeka bagamanyi nti omuntu bw'akwasa utingo ogenda ku polisi n'omuwaabira. Ne mumuganya okutegeera diversion unaosanga olinga postinze ekintu akitambuza bamukubyoleza. Toto no sense, baba ajja ku kintu kyekiteezi kubanga ekintu kinene nnyo. Nchinda muteri muyimbi kabira upcoming asobola kujja kukivulunga tebamusasudde. Lwaki kabira upcoming bamuwa amafuta oba bamuwa mitwalo gye 10 na jana ayimba na teri muyimbi asobola kuperforminga tebamuwa decent. Kankuwa chokula ya kutegere nti start buchanga sho egwa, let assume nti sho egwa chigenda muwichi ndoza chigenda doza muwichi nga bili kusatu. Bade tebamuwanga sente. Chokanga ekiro kyennyini ndo basoloza sente. Sente baba asoloza danga zagenze da kwa account kubanga batundanga ticket. Gongambo otya tebamusasulanga. Nawe noletenga labiyumbo bako bamukubyo luyi. Kiche muliko. Kale njala bagamba mubere mbintu ebigasa wosanga ekintu kyonna ekitakwataga kishiringa ekibozibozi kya zali. Nabaga zali state mafia, state agent. Bamukoze sabuli kintu. Omuntu yena kasulanga omuntu yali ayogedde ku kintu kyamuko kyagulanye. Tayogera nsonga za guhanga. Wabula nga tava ku social media akola story after story tumuwanga budde manya nti oyo baba nyiga bukali bamuga gwokola kino gwokola kiri gwokola kino gwokola kiri kubanga yo program weri ewoli were sponsored by Salim Musale ne semwa ine iso kola stunts okujja abantu kumulamwa za mu kitegede bulungi tufokasinge ku bintu ebirimu amakulu ne mubera ku diversion after diversion okitegera Minister of Ethics and Integrity weri ekola. Niyo mtu najja ku live ku TikTok mwala munajjamu najjamu akaliga najjamu ne mpale nabalago bitundu byechama nombuza nti teka telikola nti jeriri oshitegede. So njara baga bane mu focusing ku national issues mu mafia system buli kimu kisoboka basobola okukola ekino we munya kinecho chofra yo mu 7 afuba nyo kumala abaganda obamala mu empisa nechitibwa nti muri chief nyo to the extent mutandisa okujja ku TV mu kabwavu nenga mukimanyi bulungi abalumi bwavu ate mu 7 kenyine au singenda kuba umfundewo kati ndoza katandike emya mwagale nyo azikidwa olwalero ewabwe akitalo nyo ekyokufiwa jaja president mukama amuumuza mirembe aliseggwa nga telikyuse naye fenali okubo enjawulo yabudde. Abadde tebamanyi muzeeyi y'ono kamalage kuwone dakiika second sasatu zokka tugende mu maaso twebaziisa olwalero yajje pulezidenti mu ggwanga erya Canada ajje asobole okubeera mu kuziika y'ono muzeeyi. That one is called Shalom. This one is Solomon. That's your eldest great grandson. This one is Suri. Kati abatamanyi Luganda n'abalumanyi oyo yejjajja wa babi kitegeeza nti mukama babadde amuwadde obulamu n'alaba ku muzzukulu nakabirye nakasatu ndoza gwatalabyeko alabye ku muzzukulu wasooka n'abazzukulu b'abazzukulu bebazzukulu bayita muzzukulu nakabirye
echeba yito bulamu katuna chakuwa ndozo kitegedde bulungi nnyo oyo muzeyi wolabye aita ye mujajja wa babi kane babi yajja n'abaana be n'abalaga jajjaawe echeba yito buwangazi kati muzeyi afudala kubazzukulu nakabirye sina kida ezo kubandele bazzukulu nakasatu echeba yito kuwangala echeba yito kuwangala kale mukama muwangaziza namutuseyo muzeyi wumula mirembe. All right. Kati kasokere wano. Kasulent mupite ne kujeno kayanja wano. Ane mayiga atoke. Bana Uganda ebisere mbwe tujjo kuogera na abantu abaganda. Tubate tuzize kusika binyomo. Butogera ku bantu abachama bali mmengo. Mbaga matu fete tuluwanyisa ofisi ya wakati kilo tuluwanyisa mayiga yengine ngo muntu. Olobu cham nobu fere bwatu dabu mmengo. Mwena mumanyi emitimbagano ejibira mbulange mengo okuli BBS Telefina ya chiba Freeman ne Mayiga okuli CBS langa na yoya Mayiga kati bitundu atano kubuli chikumi emikutu jino jefunde beleje mkulu wanyisa muzikulu wa Buganda nukula bobe bagara nsaba okuluma kutuka saba sanja kabaka nukubikila Buganda mwena anti muichi eno yengine je tutaandika neri je tufendikide twagulamu bitalo bibiri byebirwa okusokera dala bazukuru bamaziga bendere mpindi kitalo nyo ekyo kufirwa jajjaffe omutaka omutaka Kamyoka Mogalu owegunda Buyokwe Kyaggwe yaterekeddwa na ye ekyensonyi nti tewamuwuliddeko nga wamubika oba Mayiga abikira Abaganda oba ategeeza ku Ssaabasajja Kabaka oba Omuganda bonna okumanya kale jajjaffe Kamyuka Mugalu munnange yaterekeddwa na ye Obuganda tebumanyi kitalo nnyo ddala kano bwe mu ku butambi nga bamugenda omutereka abatasobo de bilado bitere geira ono kekano wana katami kaba geno mbotedeka twala omutereka naye ekyewunyisa nti abatudde mmengo bo tebasobodde kutegeeza bantu era yono wano Lugusa ate watu jajjaffe omulala omutaka Sebuguzi Buganda ono nga yakubadde akulira ekika ky'empologoma naye bwatyo yabuze kitalo nnyo bazzukulu bannaffe bonna abeddira empologoma ekya jajjaffe Sebuguzi Buganda eyabuze naye mu kubula kwe ng'abataka abala bonna kulimu ebisomooza n'ebibuuza bingi nnyo era naye butyo teyabikiddwa Abaganda tebategedde n'Obuganda tebwategedde kubanga babali mmengo bakola kimu kya kusirika ekikwasa ensonyi ku kubula kwa jajjaffe Sebuguzi Buganda akulya ekika ky'empologoma nti ate watu bagenda omutereka ettaka lino liriko baalitwala nza bazze bangubira ng'akola programs ebimuli mbulange mmengo ettaka ly'ekika ky'empologoma lino mbali mu mayinga liriko enkaayana era nga omukulu omugo baganye okwogera amannya nze kwe ngenda okwogera kubanga ebyange byogera kati ng'omusezi agulesse yaani
omusajjo ye Major General Eric Kayanja ettaka yalitwala. N'ettaka eryo lya kika kya mpologoma nenga Kayanja yalitwala n'ayeddiza era essaazi ne twogerera jjajjaffe tebannamutereka nga tebamaze kusootinga ttaka eryo ne Mayiga asirise buli omu asirise nenga ettaka eryo ebyapa byonna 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 baabiwa Mayiga. Ono ye General Eric Kayanja oyo yalemesezza jjajjaffe omutaka Ssebuguzi Buganda ow'empologoma okuterekebwa kubanga ettaka yalyezza ne bw'omubuuza alifuna atya olina sooka kukubira Mayiga oyo yalemesezza. Kati wano mu ka video kano baagaanye omwogera ngira mula mainstream media ze Uganda bwe zikola baagaanye okumwogera nti yaayina ettaka lino yalitwala. Ulira wano. Ku nkomerero ya wiiki ewedde Obuganda bwagwamu ekikangabwa eky'okubula kw'omukulu w'ekika ky'empologoma omutaka Ssebuganda Nabuguze Wilson Ndawula. Enteekateeka z'okumutereka zibadde zigenda mu maaso okuva olwo okutuuka oluwaleero poliisi y'e Matugga ezirinnyeemu eggere ng'entabwe eva ku nkaayana eziri ku ttaka ono walina okuterekebwa erisangibwa ku kyalo Luwadda e Matugga mu disitulikiti y'e Wakiso. Enkaayana zino ziri wakati w'ekika ky'empologoma n'omujaasi gwe tutegedde nti mukulu mu jjiri ya UPDF. Enkaayana zino ziri wakati w'omujaasi gwe bategeddeko omukulu mu UPDF. Tenava kugamba totwala ng'obudde bw'onoowulira mainstream media ze Uganda zonna ziri compromised. Ekigambo okumenya Major General Eric Kayanja kyabalemye okwogera kubanga ettaka yabbali ebbe ono mukooki eyeeyita omukooki neyeeyita Kayanja ng'ate musajja alimu Olunyarwanda yaagaanye omutaka wa Buganda omulamba okuziikibwa ku ttaka eri obutaka bwe ng'omutaka wa Buganda. Mayiga tannava wadde okwogera ekigambo naki wadde otuuza olukiiko lw'abataka okubuuza owaffe gwe ogubadde gwaki omutaka okulemera ku ngulu ng'ate alina okuterekebwa ku nnaku endagaano omutaka z'alina okuweera ku ngulu. Kankabaddemu bano batidde oddyogera eyatwala ettaka eryo nga Mengo yerimuguziza Buganda Land Board n'amu abali mu kika ky'empologoma bamuyita Major General Eric Kayanja bano batidde omwogera ffe tubyogera kankakoddizeyo kawulire. Ku nkomerero ya wiiki ewedde Obuganda bwagwamu ekikangabwa eky'okubula kw'omukulu w'ekika ky'empologoma omutaka Ssebuganda Nabuguze Wilson Ndawula. Enteekateeka z'okumutereka zibadde zigenda mu maaso okuva olwo okutuuka oluwaleero poliisi y'e Matugga ezirinnyeemu eggere ng'entabwe eva ku nkaayana eziri ku ttaka ono walina okuterekebwa erisangibwa ku kyalo Luwadda e Matugga mu disitulikiti y'e Wakiso. Enkaayana zino ziri wakati w'ekika ky'empologoma n'omujaasi gwe tutegedde nti mukulu mu jjiri ya UPDF. Akawungeezi kajjo twafunyeemu enjega poliisi bwe yatuguddemu wano neyimiriza emirimu egigenda mu maaso nga bagamba nti ettaka kwe tuli si lyaffe era baweereddwa ebiragiro batuyimirize bunnambiro tetulaako kintu kyonna kye tukola. Abazzukulu abakedde n'ezi trakita mu kifo kino okutereeza ekifo n'okusima entaana eterekebwamu omutaka balabiddawo nga poliisi y'e Matugga ewowa trakita zino bwamu n'okubalagira okwamuka ekifo awatali kuddamu kukisaalimbirako. Tubadde tuzimba olubiri emuli ezo ze mulaba bawawula nga tuzimba olubiri wagenda okubulira emuli zo zijja kugenda mu maaso lubana ba poliisi era tekomyawo tugaana batugezaako naye poliisi yo yatugambye tulina okuyimiriza. Abazzukulu wano we basinzidde ne basalawo okugira nga bakuumye omubiri gwa jjajjaabwe okutuuka ng'enkaayana ku ttaka lino zigonjoddwa. Tusazeewo ensonga z'ettaka zibaddewo ebbanga ddene soza tezigenda kukya era kye tusazeewo kiri nti ensonga z'ettaka bwe zinaaba teziwedde Ssebuganda ajja kusigala gy'ali kutuusa nga tufunye obwannannyini obwenkomeredde tukole ensonga nga tewali kutukuba ku mukono. Entegeka z'okutereka omubuze twazizizaayo e Mengo bwe balituwa ekyapa agenda kuterekebwa kuba kati be bazirina. Ba Buganda Land Board bakwatagane n'ab'empologoma balabe ng'ekiri kino bakyanguya mangu okulaba nga omutaka aterekebwa.
ngenda kuza ya maulire ejo mukweza oluchiko naba tagamba obulire kichinje nsanze ku ground kitewali kigenda maso kubanga ali bachayagala okumanya obutaka bwabwe ngeje bujulide enkayana zino tukitegedde nti zaatuuka n'okubagobya ekika ky'empologoma mu mpaka z'ebika bya Buganda. Ssaabasajja tunajjukira nti yasalawo batuddiza ekyapa naye abakungu be nabo ne babaako n'ebirala ebyabwe bye baasalawo. Ssaabasajja Kabaka yasalawo n'agamba ekika ky'empologoma bakiddiza ekyapa Mayiga yagaana. Kati ng'ogenda owulira omusajja omukulu, omukyala omukulu, abali mu diaspora abali e Kampala, mbwera tuva Obuganda, bw'abanga Kabaka alagidde nti kino kikolebwe ne batakikola, gwe bwe nkugamba nti Mayiga yawamba Obwakabaka ne Museveni ng'oddamu ovuma lumbu ye. Bilolumbu yabyogera. Kabaka akoze okusalawo okw'emirundi n'emirundi eri abawulira olulangira, eri abasajja b'abataka abalangira n'abambejja, Mayiga n'agaana okukola kye balina okukola n'aligaana. Bwe tugenda ku Mayiga mbwera avudolo nabagamba tetulwanyisa Bwakabaka bwa Buganda era tetulwanyisa ofiisi ya Bwakatikkiro wabula tulwanyisa Mayiga eyeefuula Kabaka mu Buganda. Kabaka baamuwamba ne tukibagamba ne mulyoka mugamba abaana bano bavuola Buganda n'ogabana abantu bali kuki kubanga temumanyi. Bwabasaabasajja Kabaka atola oda Mayiga n'agamba yayogera ngaani nga Mayiga yabyogera. Kino kankibaddiremu kankazi katono nnyo wano. Wulira kyayagala okumanya obutaka bwabwe engeri gye bujulidemu. Enkayana zino tukitegedde nti zaatuuka n'okubagobya ekika ky'empologoma mu mpaka z'ebika bya Buganda. Ssaabasajja tunajjukira nti yasalawo batuddiza ekyapa naye abakungu be nabo ne babaako n'ebirala ebyabwe bye baasalawo baatuuka n'okutugamba nti batuweeko ku mayiro ennamba batuweeko yika mukaaga ekintu kye twagaana naye ndowooza bubayine ensonga zaabwe bwebanajja ne twogerezeganya ne batunyonyola lwaki mayiro ennamba tulina kufunako yika mukaaga osanga omutaka tunaamutereka. Poliisi eriko byetangaziza ku by'okulemesa ababadde bagezaako okutereeza awagenda okuterekebwa omutaka. Matuga yafunye okwemulugunya okuva eri omutuuze omu yabadde alumiriza nti waliwo abantu abazze ku ttaka ne batandika okusenda emmere gye yabadde alimye. Poliisi yasitukiddemu wamu. Ono ayogera simanyi Luuku Owoyesigire. Luuku Owoyesigire emia person najja n'agamba waliwo abazze ne tulakita okusenda emmere ye emia person ffe nga tumanyi nti ettaka Buganda nemmwe ndoza mutuuse kusala basazi byayi mutuyita Abaganda tulye kyemwagala okukola. Luuku Owoyesigire kukamutuse mumujje musale eriyayo mwagale ffe tujje tumutuge kati tulye eriyayo Abaganda ku ttaka lyaffe ery'abajjajjaffe. Luuku Owoyesigire mbu omutuuze omu yes it is a square mile one full square mile woyara kungamba nti omutuuze oyo ye nannyini full square mile era basenze mukama ntaasa kuba nina ebintu ebinnuma mu mutima. Such fools ng'oyimiridde ng'oli mwogezi wa poliisi nga mukola bogus statements. Mutuuze omu me I and those people of Mpologoma Kirani they know who is behind that mission. It is Charles Peter Mayiga, Buganda Land Board and Major General Eric Kayanja. Teri muntu individual muntu omu it's a square mile. Eyo si futi 15 bakugambi nti ku square mile bagala bako acres mukaga. Whom are you fooling? Kabaka
kankazi yo mukawulire enazino tuchiteke denti zatu kana okubago bya HK Chempologoma mu mpaka z'ebika bya Buganda sala saje batu tuna jukira nti ya salawo batu dizechapa na yaba kunguve na bane baba ako ne bilale byabwe bibasalawo batu kana okutuga manji batu weko ku mayire namba batu weko ika mukaga ekintu kye twagaana na ye ndoza kuba ine nsonga zaabwe bwana jene tuogerezeganya ne batu nyonyola lwaki ku mayire namba tulina kufuna kwa ika mukaga osanga mutaka tuna mutereka. Polisi eriko byetangazizza ku byokulemesa ababadde bagezaako okutereeza awagenda okuterekebwa ettaka. Matuga yafunye okwemulugunya okuva eri omutuuze omu yabadde alumiriza nti waliwo abantu abazze ettaka ne batandika okusenda emmere gye yabadde alimye. Polisi yasitukiddemu wamu otadde n'abatuuze abalala nesobola okugenda ku ttaka lino era tukituufu twasanze nga kuliko tractemu grade yabadde esenda naye netubategeeza nti lwaki ate basenda obudde obw'ekiro kafe ekyo tulaba nti nekyabadde kireetawo ebibuuzo bingi. Mu mbeera yemu ne wavaayo omwami omulala General Kayanja eyagambye nti nno yafuna liizi ku ttaka lino baabefulugume bagamba liizi eyaggwako kyobula abadde bazze okuba nti ne bakozesa ettaka lyabwe liziikako omuntu waabwe. Tugenda ku lwawo kati yo TV yabuuse erinnya General Eric Kayanja kati onulukuwe owesigire yayogedde mu n'omutuuze omulala General Eric Kayanja yazze n'agamba ngu ettaka erya lirinako liizi. Mukama ntaasa, mukama ntaasa. Kubanga ne nkwata ku mayiga just mukwata ku bukwasi. Obuli mabunyiza boga yanga agaye emberenge. Munyala ndagoma nyidda abaganda. Mayige bagamba nga nti government ekyuso erinnya muyita lumbi. Ndiyo mbanga omuntu anefa ananyiza mpita wala. Kano bagenda kakusalemba kakuwe. Government bwekyukanga n'owulira nti waliwo omusajja kubayita lumbuyi wuuyo oba omuntu anneefaananyi ne oli ku mukolo dduka sirikusonyiwa kasajja ggwe tosobola kuddira omutaka omulamba kati essaawa zino ng'ali mu firiji olw'obuluvu bwammwe okwagala okubba ettaka mayiro namba kati nga tuveewaawo. Kubanga ono byayagala. Ono byayagala. Funda Baganda, Funda Baganda. We shall crush those enemies as we have done in the past. Yeah. You preach your nonsense, we shall answer you by word. Shabashaja, oh, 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 oh. When you say this, atunde shabashaja mukamwa. But politics is about to kutunula mukamwa. That is their mission. Kati omukulu ono yefudde nnyo bize ng'emmese mu kita. Akola mukolo ku mukolo. Nenge eno tabikira Baganda tategezezaako Ssaabasajja Kabaka nti abataka bakunkumuka kubanga yennyini akimanyi nti bali mu lukoolo ttabataka. Nga yayagala teka babe omukulu ono omwoles ogwadde luddawa n'atuula ng'asitamidde mmere mboga nti tusitamira mmere ku lujjuliro semaka tasitamira mmere kino ekivunulwa nti muli basajja banyarwanda emmere ku lujjuliro tebagisitamira era n'okusimba olukono ku mukulujjuliro kyalinga kive mwerabireko. Asika nina obuli mabu abulenze mu mmere uye na asika myaranga ze tuli mmere ya
Mu Buganda n'okusimba olukono ku lujjuliro kivve. Mu Buganda tebasitamira mmere. Omukulu azze bamuteereddewo kamwasajjute yeeyanjuludde obulima bwonna abuleeze awoza mu lujjuliro kubanga tuli Muganda ffe tetusitamira mmere. Nannyinimu abeerako n'emmeeza ye n'entebe entongole kwatula kuba muleetera emmere ye. Bw'abanga ebyo ebusobozi okubeera n'emmeeza tagirinanga ye. Nannyinimu yabeeranga ku ludda olw'olujjuliro ng'alutuddeko bw'omu. Bw'omu era ng'alina ekitiibwa ki, ne ssebo otudde olangazzi. Obulima bwonna obwandiisa oli kumwasa jjute ng'otudde ku lujjuliro. Kizibu nnyo, kitalo nnyo. Tetugenda kulwawo, nja kukoddera ku Sande, tetufaayo. Awo kankuleke. Kati wenjagadde okuyitako awo kati tugende mu politics direct eyo nvuddeyo. Mutegedde abataka abaawuze tebaalangiddwa, abala baganye okuterekebwa olw'ensonga nti amataka galiko enkaayana n'ebintu ebirala. Kati katutandike politics, mugenda kutya? Politics tumutandikidde wa? Gwe muganda wange ali gy'oli, nina kye njala osooka okutegeeza. Buli nsimbi yonna eyisibwa mu Parliament ng'egenda kukola projekiti nga yagwanga lyonna, projekiti eyo netakolebwa, sente ezo ino zisasula oba oyagala oba toyagala. Eggwanga lya Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, South Sudan bakola enteekateeka ekola standard gauge railway. Kenya almost bali ku 70% okumaliriza rail line yaabwe ey'amasannyalaze. Tanzania bali ku 95% okumaliriza standard gauge railway yaabwe. Rwanda sijigoberera kubanga tebinkwatako, ne South Sudan sijigoberera kubanga tebinkwatako. But eggwanga Uganda ku sente ezayisibwa billions and billions of dollars eno yerwere gye mulina. Daba standard gauge railway. Ngojeko kubera standard gauge railway. Kasasiro kwa yasa abantu ekitezi n'abalemesa omutwale mukono ne kulwena kawuka badidde eno yennyini kayola gy'olaba kati gye batekka kasasiro wamutwaluddawo omusuwa eyo bamutwala kati buzino ze zikola kati kkaadya za kasasiro ezimutwala omusula wamusula luddawa. N'owulira ng'omutima gwagala kukuukamu okwatako omuntu omusereko omutogeteke mu sefuli ogw'embwegulye. Uyo kasasiro yemutwala kakuzanyira ebeyo okubiri. Uganda Railways that valeta trains kuyiwa kasasiro ku railway. After they have chased them away from Kitezi, now they are dumping them on the railways. Lord Mayor should act on this. Elders Lukwago should wake up. This is not a dumping site. They should look for a place where to dump this kasasiro. I'm wondering this kind of the country. Yeah, you are.
After dumping, Babu Bale Sendala. This is the whole Kasasiro, which they have dumped here yesterday. Today they have added. This is Port Bell Railway. Lord Mayor should act upon on this. This is not a dumping site. This is what I've been telling the chairman yesterday. No, Lida. Bamwita Lord Mayor. Sarongo munamateke liyasiro kwa ago. Taina plani B. Ngabade mstate council bisanja bisatu plus. No, Lida. Executive Director wa Kampala. Doloso bisaka bisaka wabachi sakoba ugasubagu sakoba guchi. Aliyao. No, Lida Kampala Minister. Simanyi Misa Kabanda. Walulu mwela simamita. Embata zani tezitu demu office. Tezili nawe zigenda kuteka Kasasiro. But banabasaja chibata mani, in case of any coming rainy season, mugu mwede wa mugu kumi, egwanga na ichibuga Kampala chisoburo kugwamu echiruwa denga chiva Kasasiro, nechisanyo millions of na Uganda wale suramo Kampala. Muku te Kasasiro, mumotise kutwene mugena mwede train, jimusule ku na manve wa mugena paka Luzira, just common sense. Ebi ebisasiro bisobola okuvaako obulwadde obusobola okutta obukadde n'obukadde bw'abantu mu Kampala. Naye nga ssente buli budget mufulumya 4.5 billion okutekinga care of that Kasasiro. Ssente zino ziraga luddawo. Naye najja ndi nze munnamateeka Lord Mayor nasoma. Nabagamba okusoma n'oluzungu bintu bino biyamba babbi. Kutegera babbi batia wabula omukozi asigala mukozi n'oba teyasoma. Nkiddamu okusoma nti simanyi nina diguli manya oluzungu biyamba bagwagwa kutegeera na kwambala masutu kumanya otiwe babba obukozi busigala mutwe. Naye buli muntu atudde mu kubanga beyita elite mbu basoma obuweereza obw'obukozi tekyetaagisa bitabo byammwe. Amini yazimba eggwanga nga wa P4 dropout abalina PhD ne masters ne doctorate. I'll speak right now, you have done more harms than let it amin dada. Buli kimu kitunze mu kibbi mwembalesa. Tugenze. Wewe na member of parliament ngogenda genda mu mamboka ga Uganda kino kijje kunze one ngenda bujibu wanga security alert hotel is baba booking dezona abakozi abasoma hotel management and catering abadde balina basavinga same way ne iso nga bakolagana ne hotel management baba dismissing with immediate effect bajja kuddanga mission yabane wedde abawala abagenda okuweleza mu hoteli zammwe barumu service simanyi mabara simanyi wonye bonna bakazi bawala ba SFC nga mission baina main target rumu zammwe mugenda sura nga baba bolide ndogena sura mu rumu namba bweti nga namanya go kwegali yentana yogenda gisula mungo yetegekedde genda ngo chimanye nchiddamu mwenna bagenda ogenda mu regional parliament sittings wonna obati bakwatte mu northern Uganda bajja kwata mu east bajja kwata mu west naye nga bonna wala abali mu hoteli za mwade zibaba booking dokusula bonna ba dismissed with immediate effect bajja kudanga guno mukolo gwa baguwedde
Hoteli mwagende sula ziri compromised. Aba kozi bonna baba umuza, aba sigadde bonna ba SFC ne CMI. Aba wala Abanyarwanda, omuli ne ba state mafias, aba na Uganda, aba gendo bakola ko service delivery, ngera service batwala wa sitani mugulu. Bye bye Vietnam. Echo nchimaze. Esonga endala. Bwenaze ne nkuba sweet containers abiri mwenya, CMI zi yaleta zibade bagendo gaba. Bakyusiza mu system. Era bayombe nnyo as what information ya fulumi. System chige bakyusiza mu one. Bakyusiza packaging. Oluvannyuma lw'okuwaga nti bagenda muga agenda kubera mbuveera kati bakyusiza mu packaging. Bakyusiza mu bintu, bakyusiza mu packaging ne bakyusaamu n'abagenda okugaba muko katono. Bakyongeddemu k'ebirungo bitya. One. Packaging yakyuseemu. Kati kusitio agenda kujira mbo container nga buli seduce mbo sikiliza. Obo boxi nga mbo sikiliza buli nge chilago. Ye package njiba achusi. Kubanga uli chaba de opening uli ya jena kafira ga gundi kuata kapati bachi usi zamu. Nga na umutuwa kuwaka boxi kafanda bulu njinyo. Oga ayo muntanja gade nyukumba kuwa denta na ayo. Echi bachi usi zamu. Echo kwe. Bachi usi zamu ne kubagendo kuwakati. Uwezo kusanga hona lebo emo pinga zina uboxi wa switch ya kugabira kuata muna angite. Nga yona libu ya kuwa daka tuwa. Owenzo kusanga speaker pali ya meeting nga donating a sweet kumikono. Nga gotoma ikumba ya kuwa daka tuwa. So mwede very careful. Yungulichie kubano bachichu. Sakatiba achusiza mu packaging na bagendo ga. Yes, naba wana baliba sigadewo. Niba achusiza mu bintu bibiri. Packaging ne abantu bagendo ba distributors, baba donors bagendo kudonating a sweet yoyo. Bachusiza mu. So mwede awo ya nebintu bino. Embodi ya tefa yona. Ogwangi ngukula niba bolida. Nembaga ebigambo bino ayagala kiwulire atayagala kireke mukoweri elimu kano jara kanyere wa Mr. President yose kiri talat manyi Mr. President mukama akukuuma nempoza bajajjaabo naye okwerinda sibuti watu ensana fetambule galudde Mr. President wakyagulanyi sentamu nze omulimu gwange gwakubuulira bantu naawe nga kuwuli. Obo biwuli doba to biwuli de ogwange mbango ogende zino video zibere kupasa zili editinga yo abami bano batula bulunako on a daily basis mutya bwe bayinzo kujjawo bulunako batula. In fact olunako lubera mu sawa abiri munya lwakuba fe tumanyiko 12 zemisana kino kanti kudile mu olunako lubera mu sawa abiri mwezi abiri munya lwakuba anti fe tumanyi ikulu nungo msana kwa vako kumina bili pako kumina bili tumadi zeze unakulu wanwe dead no unakulu wanwe 24 hours kati yose by spending half of the day planning thinking how to eliminate Robert Kyagulanyi Ssentamu nchidamu unakulu wanwe 24 hours esawa habili mmeka habili mwenya na ye 12 hours mseveni iso eso, puso, fuso, pupu, papa, kapa, mese. They sit, they gather how to assassinate Robert Kyagulanyi Ssentamu. But, musajja watatu langakawa kuroza nangi intude ngabe tugenda kutatia Museveni. No kubata chilinecho. Ayagala mmoja konga kwa zisa mateka. Bile biga mbuyaru jara biga mamu kulembezo wangu Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mukama kuwanga zizo kutu isawa. Akuongele chisano kusasira. Na yongele kwebele na munyo. Yongele kwebele na munyo. Kapele mtu gota ambula na ye. Nyo. Kapele mtu nabia bufuzi. Nyo. Kapele ani. Nyo. Nyo. Kubanga sitani bwalaba ide guagobele na. Nchidam. Sitani bwalaba. Aide guagoberera Mr. President yongero kweberera munyo nyo kubanga bakotega abantu banji nyo na ino waita mbuisi abamu wategira na abalo waita mbuisi waone banna mateka ngoma yite wade kusaidio na wafu waone banna mateka wade maite mungana wafu. So, mukama akusasi, akuwa akuisa mbuzibu. Otherwise,
abasajja batula 12 hours planning how to eliminate you. So chenjagadde okugamba we bobango badde weberera mu nyebitundu 10 ku 10 yongera kebira 10 mukama kingirize ne family yo aho na uvudde wo ko elimu mwenda bana Uganda ngera bategeza katusoke tuzeyo ko akatambi mabega one andi wana kubajukiza tuli mukulwana ekintu amo chemutategera tetulwana politician no tulwana ba occupants. We are not fighting politicians. We are fighting occupants who came to occupy our country by force but pretend they are politicians. These are not politicians. These are occupants who came to occupy Uganda by all means. They use each and everything in their effort to stay in power by neutralizing, killing, assassinating, so that they can remain in power. They can compromise each and every one for them to stay in power because they have their hidden mission. One, kasoke bajukize. Kasoke zile mwili wa furu Uganda. Mwena mwena aloza tuluanyisa mwena vya ufuzi kuchuso huza nga tuluja kumwena vya ufuzi. No, tuluanyisa basedekeza bajo kutuwa liguanga lia furu. Yeso nga bakola kuli yechisoka okubanti baga bano uinza. Oli chisao vuga afugira guru kati ye president. Bawa buli muntu yenna gwe bagambye ekigambo obuyinza okukola ky'ayagala nga tebalina gweyogoozezaako okusustaininga siteyabwe mu buyinza batta bawamba basiba bakola buli kimu kye beetaaga era mwe mubyobufuzi byebatulagako nti we are in politics. We are in not in politics. We are in not politics. Tetuli mu politics. Reason being Museveni ya kulietinga ya kuwa monsiko ya janga teralisti. Yeyo siri tiba hauru rutaba isiwa. Nchidamu. Yeyo siri tiba hauru rutaba isiwa. Kamba dizeo dale mavega mlio kamo tegeru maimu abantu wa Uganda musana kujukiza nyo. Maroku dene mwaka yivu mba jukize. Maimu visiri muyika Windows ingate mumanyi. Ah. Ene birth certificate yani ye birth certificate ya drunken master eyo birth certificate ujiraba awali circled in a pink olaba wali details za Museveni entufu wano kanzi ku awali details za Museveni entufu zono zilaba lwakubantu olumungambo biba byewunzise kati simayibwe nyiza kibalaganga tekyewunzise awali details za Museveni enchi entufu wano amanyage amatufu simeti musobola okugalaba katika nga basomere muli ko mutegere nti uya with occupants amanyaga yoseri amanyaga Museveni amatufu ye yoseri tiba haburwa rutabaisirwa waliba kulaga nti azalibwa tale Rwanda era weba kulya birth certificate yali operative ya Uganda State Research Bureau ekitongole ekikesi ekyali mu government yobote ne amini video yali nagete wobo inalamba omutono jiveko tonja jisobola atenje kozeseza busungu. We are not fighting a politician. We are fighting occupants. Abasedekeza bajjotu abantu ale gwanga. Kati mutegedde amanyaga matufu. Yeyo seri tiba haburwa rutabaisirwa. Nalwana nayo mugisa ya amanyage part of his name's gears yali akwese. Buuza nze nasoka politics wa Uganda. Bachise kabaliwo babidandi salibaliwo banibo nabaliwo nakati webali. Nobody came out to ask him seven. Amanyaga matufu gwani kati ye agenda munsiko nga ye Yoweri ye Yoweri Museveni alwana awangula kati oliti wahabulwa muntu mulala
Munsiko ayingiranga Yoweri Museveni. Awana wangura awabiri. Bwamaro kuwangura ateka ko kaguta. Okukutesa ko kaguta anonya kugala rujirwa butanonya history we kaguta. Ye wasanyiro luvanyumanga bamaze okola kimaze okuyingira Uganda. Kati olwa afuka Yoweri Museveni kaguta abasatu. Kyagulanya jja tutandika omukubu tutandika omukuba akiriza nti yeyo seri abantu aba bana kati teri yali amuchallengezeko mukoti kuba ina nyiri mateeka tumusaba academic papers tasobola zibawa wabula ye kyakola ali smart nyo mukuzanya date politics oba jango politics kino nakyo kanki bagambe. Te tulimo nomo politics mwoge mwumanyi. Tulimo jango politics. Politics owechi yekera. Simba wakati. Any well decorated serving military officer, he or she is supposed to attend any military academy. Omusirikale yenna asomeseddwa ateekeddwa teekeddwa obulungi alina okuyitako mu masomero agali ku mutendera gw'ensi yonna okugenda okusomesebwa amagye obulombolombo n'ennono bw'amagye oba mu nfuna. Museveni baamutendekera mu ssomero kye ery'amagye gye tuyita Military Academy Ruddawa. Teri military academy jiagenda. Oli ajja kugati hii nga yagenda kemo Mozambique. No. E Mozambique bali basomesa buyekera. It was a rebel training. Za rebel training series. It wasn't a military academy. Video yaleo wa moja jie kulida mwa mengo baru udawa semanya. Wamu na ajitegera Museveni taina somero yona ya itamunga li somesa maje. Wabula yetende kanga mwyekera. Salimu saleta ina military academy jiagenda muyo na yatendeke wanga muyekera. As well no mugenzi Fredrick Rwejema. Mugrupu ya weyagena na asoma ya jiogu jogendo yari agen military academy yari Paul Kagame. Ya itakumbi. Ila chofra no mwana ya mututi na asoma mu military academies. Muhozi wa mutuwa ya jamu kunyo walaji. Nuzo mchiteke debulu njino. So, bino vyo nabye mwuraba. Tuna opposition ya iyo. Kole bintu bili okwandi nga bili fane but bintu bibeerawo byekizizitinge obigamba basiru bajja kubira nga bintu netu babitegeera goyisewo kyoyagala mu system ya divide and rule. Waliwo ekintu Museveni kyakola nga kiri so funny nokana ya Museveni bayabaki fa bakimanyi netunyiga olwokuba temumanyi nga temutegedde kati kansoke mbagambe kino nandibale sikibagambe nejja kibagambe okitegere bulungi nnyo. Museveni Mujango politics is a genius. Mujango politics Museveni is a genius. Kubanga he can create a problem and himself become the problem solver. Munomo politics or diplomatic politics tamusobola. Kubanga mu diplomatic politics temba mu corruption. Temba mu system ya divide and rule, it's all about ideology. It's all about ideology. Nti ogenda kujoyogere manifesto ojibulira abantu, abantu babesinga okwo bakuwa akalonno. Ye bwe kigaana nga amanyi nti mwe focus nze kigaana, lwaki ngenda kutta abantu mbasanyuze mpitewo. Lwaki bwe kigaana, teekawo opposition yeyo. Ne mu opposition mwenyini otekemu opposition yendala. Otegera Museveni yajjanga muyekera n'amanya nti obuyekera bwange basobola okukola ekintu kye kimu
Chiyakoro chimanyi. Na tondila u Chief Justice of Military Intelligence. Na tondila u Internal Security Organization. Na tondila u ESO. Ngatabiri mu Constitution. Binungayu muyamba kukulietinga. All sorts of diversions. Sorts of rebel groups. No manufacturing the black men propaganda against all easy targets. Buduru ya manyanganga olino obwongo obukola. Nga wandika oyo we can't manage him. Find a way how to eliminate him. Kyovola okuva miaka jensamu ajja yajjanga w'abantu. Awangu demochinana mukaga zajjawo nakati ajjajjawo. Nenga mbate mutegera abajja watya. Ya setting anga accidents, na setting assassinations, na setting anga obutwa nga mujja butta abantu. Nenga mutumanyi najja setting zino peti accident gundi ka boda kamutumbedde ne kagenda ngajja ngebyo tewali social media byonna bikola systematically bulungi nnyo very cleaning ati yasobola byogerako kati kiyakola yamanya nti mu system gye bali batadde mu 1962 omungereza yamanya nti omusajja omuganda naturally musajja mugezi amanyi administration atali kalicho administration bwebufuzi oba okutete nkanya bufuzi oba entambuza y'emirimu kalicho nti wanono nnyo okitegeera ate omuganda mulimi yalina ssente kati omuzungu n'agamba singande ko omuganda n'ajoyininga amagye kajja kuba kaweddemu kye baakola ne baganda abaganda bonna okuyingira mu magye wewaava engombe egamba nti omuganda tabeera kula bwasukyuliko ne bateekamu abo northerners ne babeera mu magye nabo mu eastern ne babeera mu magye kati Museveni bwe yamanya nti abadde mu magye bonna banothanaz olwawangula n'abateekamu kkono n'alisira kwena ne basala ne babatambya kye bayita olutalo najja mu Uganda najja mu Buganda n'ateekamu simanyi bano n'ateekamu abayekerayekera n'akulietingawo ADF n'ateekawo obuyekerayekera bonna kati kiyakola yamanya ati mu kibuga basobola omuyekereramu n'atandika okunoonya abaana bonna baganda abaali basigadde nga bavudde majje babivuddemu n'abaatirawo operation Wembole n'abaatirawo operation Wembole ani yagiri mu yono Kayanja yabbye ettaka ly'omutaka gwe baganya okuziika Kayanja yatta abaana abaganda ne banna abalala bali mu mission ezo batta abaana abaganda bali bavudde mu majibo nga bakitadde nga bajja bato omukuumu kati essaawa zino n'agenda yekulietingira opposition n'amala okulietingira mu opposition kati nzize mbasomesa ebintu bino mbalaga naye nga tembitegeera kati wano wenjagala okubeesinga mutegeere bulungi nnyo lwaki njagala mubeesinga ewantu wano njagala otunuulire Democratic Party otunuulire ne Mmengo. Museveni abadde alonda nnyo abantu okuba fulwa minisita ng'abajja e Mmengo olwa ideology yaabwe ne popularity yaabwe. Bw'amala obbazza eno mu gavumenti n'abafuula ebitagasa abo n'abaggalawo abalira kennaafu ne basurvivinga ne batafa. Mu DP abadde ng'ajja amapesa n'agateeka mu gavumenti n'agafuula ebitagasa abalala n'agatta. Onfuna vidiyo ya leero woyina omuntu omunafu giveeko. Ekyo bw'amaze okikola kati n'ateekawo Forum for Democratic Change n'ateekawo bano bonna baabaabaani bamabikke baani bonna bonna n'abateekawo. Kati sigenda kulambulula nnyo. FDC ebyagituukako mu giraba naye ekyasinze okumala enviiri ku mutwe kye ky'abasajja bano okugamba nti bagenda kutondawo ekibiina ekyabwe ekyo kyombadde nkimanyi baggalewo FDC naye okugalawo FDC ndowooza mmwe mwenna abali e Katonga mumwandibadde muva mu politics kubanga ne woddira omwenge omupya n'oguteeka mu cupa enkadde
Owa no dire chupenka no jiteka mu mwengo mupia. Kisigara chichi mu. Kisigara chichi mu. Ompuli abunu jinyo. Esa wazino wetuwa ogerida. Chari mokora kati they are spending billions of money to divert, to set up another opposition in the opposition. Cheba akoze. Lukwa gotanda mbala mwaka mwe fudisi kati ya sezo ti chibina che fudisi wagenda chidwa. Nuzo mwaka karabie. Ekibiina ky'Ofiisa b'ekiwayi kyatonga basazeewo baggalewo mu butongole ekibiina kino ekimaze emyaka 20. Konkusum FDC Mukama akwekyomulo ekyemirembe. Kino kye kimu ku bikkaanyiziddwako mutamiruka bwe batuuzizza olwaleero ku woofiisi zaabwe Katonga mu Kampala nga Dr. Kizza Besigye annyonnyodde nti beesigamye ku ssemateeka w'ekibiina mu kawaayiro akasatu mu omukaaga ssemateeka ono abawa emyezi mukaaga okutegeeza eggwanga ku nteekateeka ez'okuggalawo ekibiina omuli n'okuwandiikira akakiiko k'ebyokulonda n'okulinda omuntu yenna anaavaayo nga wakanya ekiteeso kyabwe. Lukwa agotani na mara mwaka mwefo disi. Kale katugamenti agumazemu. Ya isi za resolutioni. Efo disi wajigarewo. Deni wagende mu crisis management watandiko kuyomba. Ompuri ya bulu unji nyo. Kati, echo sichi chizibu chiri ludawa. Echizibu chiri nti. Banda Uganda tetuiga. Nti tetuli mu politics mwagumuru woza. Tuluwanyi sawa sedeki zaba senze. Politics wamuzanyi sawa mweke njini waba senze. Luku agaba saji jaba nubaku wabutuwa ni waku siga ni sirimu. Ero uchaza nye mizanyo jawe. Mukama waja na gamba antiaka utekajia kumu 7. Yes mwe miaka avili. Era na gamba kautekajia kumu kamu 7. Era na gamba kati agenda kulietinga political party. Political party ya kuhuja biwocholo etunda manda, etunda pupila, etunda madagali ya manjigachi fuwa. Manjigachi sajja. Notu ya basajja. Misena basa angachagula ya there. Teeth in the round. Mase kaha mwana feo uwa. Mwema mkubo mkonga. Hibi gebo mwogena kuchagula ni Muganda. Anginobi ulida. Sadamu gaira. Mr. President. Nkwe gairi de. Kumukoro gona. Ewantu wana. Wasanganga Sadamu gaira. Tumuana angalutomu sempili. Nga masajja mwinyo. Omusajjo ya kusiga mpitambi netomi wonate nga aline ko Saddam gaira ogamba tuli musajja muganda obadde byobufuzo olinga enfuduze mmengo tofuna wadde kifo kyero siwa kyagula nyabugano funa kifo kyero siwa Saddam gaira oli mulungi nye wasikira enjogera ya mugenzi Hussein Kyanjo. You are good articulating points but acting professional, it's your weak point. When you come out to speak in the public, you are good, but putting in practical what you say, that is your weakness. But Saddam gaira nkugamba ne bannammwe bwemba nga muli ba politician nga temuli mu politics wa Museveni lero wajjanga politics fuba twasomanga mu ssomero. Okwesimba ku bukulembeze wa prefect twatulanga wasintu kula manifesto zaffe according ku bikye bigenda maso mu ssomero. Tetwa besinganga kuba open debate tugenda okulwana nabo no mpulide kati mumuga ati muli mu opposition. Well, it's okay, that's the image you portray to the public that you are in opposition, which is okay, we don't have a problem with you, but is Kyagulanyi your manifesto? Yes, osobola kwefula embizi nga bw'oyagala naye embizi zibeera mu bisooto. Kana ne batuka okugula ekizumba ekirimu ebisooto ate ng'oddukayo ate bisooto so please njala mutuyambeko ekintu kimu
tulwanyisa Museveni mwendago mwaga kumulwanyisa, but when it comes to face Museveni you change all your guns ade muzitumbiza chagulanyi. Oshitegira bumadi badi mu opposition ngati mwagala kuegata, which is your constitutional right, it is okay, but who is your common enemy is Museveni. Focus on Museveni. On so many occasions ntundira chagula nyinga akola statement is he doesn't mention any of any politician in opposition ngamwogera kechibi no nadda marudem politics ntayogera kumugisha muntu no taina taina mugisha muntu obayogera ku message no taina budde bwamwe yibwa abakutaka zindala akomira Museveni, but mwe musa ku mikolo mwamba damasutu mulinganga endogoyi nemubuza ko runose nenga mutimo ina mwaka sajja kamba de court yenziru gavune sati yenziru gavuka ina gidavu yenziru gavune garubidi yenziru gavu kati njara baga chigamba chimu faba soma Museveni from A up to Z tumumanyi tali mu politics mumanyi ali mu jango politics ya ruwa yoyogola kati besije gwalimu nelukwago yogora mogo bamuteka mu nabala ye mpuga gwalimu ye anita mo gwalimu ye maiga gwalimu tetuli nawo tugenda kutwala gwanga Uganda nga ba politicians zimwe na mubesinga kuchimu kukolera Museveni indirect nga temuga muri mu opposition nowhere. It blocks the understanding of Ugandans to understand whether you are in opposition or you are supporting Museveni. So many Ugandans are stranded somewhere thinking that they are with the people, but other people working with Museveni indirectly. But the public doesn't know who is who. Bova yu kuogera, mutole ha, umusajja yugenda. But after kuogera, nako kuna vice versa. Sasi la muna masakari yili atamebya. Nga olio yugira gaira. Hau yu sedamu gaira. Nenge vila na vile. Sasi la dema pugo joku ogira. Muna gana muna. Nenga oli vila la. When are we getting out of that shit? Tuliva dimbo so. That's why Jean Loring is wagana. Orwa wanguru buyinza. Bampuga bambau bambayigaba. Nibu na yabateka mukomera. Neba fila yo. Yemirembe ganda yelina. At one time when agamba mumanyiti ya Uganda okutena wano banabya bufuza bayina okufa. Nsera kwa yavayo na mambi la hati wano bamugamba political activist bafi wakati wala imba muhino okufa nsera kukubuli la neba namwe oyo data politics gomu zanyanga mubesinga kuseleza fezo muomu so wala imba muhino okufa dema igata imba muhino okufa omutaka wa Buganda aremyo okuterekebwa kubanga gwetaka waliguza jero kayanja muzanya tepo wa politics nga public elimu kusafaringeria abana batachale kya misana abana bakonzi bemara tuliddagala ensedda babega myaka na kubanga bali tuliba settlers. We are dealing with the settlers, not politicians, so whoever participate in helping those settlers to settle in our country so that we the indigenous we suffer in our country, you have to die by all means, because we are tired with such fool politicians. We are not going to wait settlers to settle in our country. Abana afu bagenda kubera ruddawa if I may ask. Abana bafina bazukuru bagenda kubera wa gwe lucky enough wafuka mona bya bufuzi bakuwadde sente ozimbye gulofa oyina kamotoka oyina insurance. What about abo mukiteza bafude 300 plus? Where are they? Who's going to care about them? Abo Katanga, who's going to care about people in Katanga? Ani agenda kufa ku basomesa? Ani agenda kufa ku bana basomi abatalina bilimu? Ani agenda kufa ku economy ya Uganda kubanga musula mu gulofa mumuvuga zikundi zimpeko bakuwadde sente? What about others? Gorozaruwe ya gara kuzara mwana maraya. Waruwe ya gara kuzara mwana kwa security. Waruwe ya gara kuzara mwana kadama. Onatu ne takari agende to survive anyway. Waba ya gara. Waruwe ya gara kuwela mwana supply ke windows. People they survive in a
in a very unexplanation situation in diaspora. Ngewaba inenyu babisenge musango. Wawala due to the economic factors ziri mu Uganda, ne political situation yembire mu Uganda, bamale bamale kila bintu bagina baga katukende film of diaspora. Gomanyi depression oba depression ali mu Bungereza. Omanyi depression oba depression eri mu Europe. Omanyi pressure eri Canada. Omanyi pressure eri mu America. Omanyi omwana ali mu Saudi Arabia akola 24/7 alinga balubwe vamba za mundala. Omwana yimirira mu ku security ku kizimbe n'akuuma 12 hours ngata ne mwe basi mwe no sanga abana mu kibuga kya Dubai sima kibaita sima Dubai sima deira ngomwana muwala yimirira force 24 hours anonya chakula to survive nenga yandi yagadde mirimu ekyo muzadde uya muwira ina diploma ekitono yoba ina certificate ya senior 6. The problem is not Ugandans, it's you. Let Idi Amin Dada left each and everything behind, which was accommodating all Ugandans. Yaleka wama kore, yaleka wuli chimu, ngana ataso mainomu ni mwakora, nge ekonomi etambula. Mwamo sabotaji inga from day one, ne mbroki nga international community, ne mbroki nga East Africa, nasigana nga atambu ze ekonomi, nga naba inda ba goye. Nema mwina access kuhuli chintu chona, but you steal each and every single coin imu treasury. Nema tamula mwenda mutambula mkwa yoyo. Then we come out to talk or to speak. Are those are hooligans? We are not hooligans. Amini yale kabuli chimunga nemu na Uganda ataso mufuno umulimu. Ngogufuna kubango limu na Uganda. Bamu dusanga duka mkazo na mugamba Madina wae bawa nguwae chitatu genze da siya baka ezo sente sizange zaba na Uganda te ya gena na sente ya muwa musoloji tulimu 21st century egavu egwanga terina governor wa Bank of Uganda kate uliviza. Yoseri tiba haburuwa, rutaba isuwa, mutabani wakare, chizi museve, never know. System ujimu zanya katika anjibuli la batu. You create your own people, but in public you show that the public that you are against those people, but actually you work with them. The likes of Mpoga, the Segonazi, na habarara. You created the Anita Mongi Tayewa via FDC. They got political experience via FDC. Thereafter, you brought them back in NRM. They contested, they won. One now is a deputy speaker, the other one is a speaker. They are doing exactly what you want according to your political menu. As long as ntibo goisa ucho yagala, for them they can't speak and they can't talk. I remember them webuza, Anita Amongi, why are you powerful? It's because they share common things with Museveni. Banwa bookment. Baina ichibagata. Museveni ya ugi Anita ifuonjolo. Echisoka. Echokubi. Anita Amongi, ayisawu. Mubade mwendache mwota mwende chakanchibaguli. Anita Amongi. Ne timu ye yone ya parliament ngaba MP tebali beba yisa budget ya Uganda ompulira under the budget jibayisa wansero mu kwese se ebira yosede za mu 7 ezitamanyi kidwa ko accountability bwebanga budget ya trillions chikumi bate kamu trillions chikumu atano ezo trillions atano za Museveni
never zileta mo budget wapo budget committee wa financial committee tebazi mentioning anga tebazi mentioning tebasola zogira nako supplementary budget zifuma every after 3 months zona zimenya mateka due to Anita Among and Taiwan tibano bantu ba 7 bazisa bujisa. So Anita Among is just an mere MOP chasinga konti je aina office just kati yali ya tukubiliza oluchiko, but she's fucking rich to the extent ndikati avuganya kubagaga bali mu East and Central Africa akorere de banga chi questions zino kutekebwa au answer tewali kubanga amanyi mukama awe mu 7 mu B na yayi no kuba teri agenda mukwatako. As we speak right now, he controls parliament 100%. Ngomuntu nyumba yeye, it's a household. He owns the parliament. Ekizimba chi owninga, a owninga ba MOP, a owninga ba commissioners, a owninga buli chimu. Ni restaurant yazi tutte. Buli section ya parliament yaji ownings to the extent ne section ya sports ya gambi tena kwa sura juwa ya juwa dema ukati ya kuya sports mo parliament sports department ye kubanga yibawe bulichi mwachi tute kubanga mwesebe tasura muku atako aina mwete mumanyi sente zikule takari ya kuganda neri ya yuganda neri vizuwa salimu sali zani tamongi bari ya tamu paka this week bari sente companies munana bazisonyi wa musoro wabula bambia pali babuza. Who are the owner of these companies? Companies ni ziba DOD. Ngomanyi sede ziba agara asa nyoba saja bano. Zirimo trillions and trillions of money. Orokuwa anti bano. Beba nanyini companies. Itezicha ina na manya the address. Tiba sula kwa graba owners. So there. Maga. Nenga. Haba saja baganda. Naba na Uganda. Bafilo business. Baga no bawa loan. Basachi zimu. Yojizimu kasaga. The likes of Sembole n'abagagga abalala bali mu business baba mu Uganda abafa pulesa ne bafa baba masente ne kampuni zijja tezimanyikiddwa ne zisaba misolo tax holiday kati zaze kampuni munana zeta ziri mu trillions of money zigenda kuyita kubanga they are sharing the same thing in common omukulu abba bali ba mubira kanayo baba chembalete mumanye hiyo. So chemota manye chila chichi Anita Amongi bwamalo kunyaba mu 7 okubbe sente zizo na zemuta labana ku mu budget ya Uganda kubanga teri gwanga lisobola kubera for the good 6 months nga teri na governor bank of Uganda. It is impossible to kisoboka tekisoboka Uganda tugena miaka eji tewali governor. Kati Museveni ye governor senta zikwata munga wayagala bwezipa mu revenue singa bank of Uganda zigenda bugenzi wa Salim Musale ezimu wa Museveni nani ta mongi nafuna ko portion ye zoba tegedde mujja genda mutegera mpola kati kinyo sikiriru dawa ono wa mara okulukulu tinga bantu bena bateka mu opposition namana na abajona abateka mu play ya enere ba muyambe yensonga lwaki nti ekibiina ekibazo ganya kati kyakyagulanye nebe kiteka yo muntu bayina forces solo mugoba nego basabye basobola muganira iyo mbira byeko tebili ko kuwairiza kati wano okwali okulira ku conference one what to mission yani tamongi bafuna pressure ne shock of their lives nadaba enarem national platform of chabulanyis baba kubaka lo flat neche mutamaindi NUP yafuna ba member parliament basoka mbikumi ebibiri mu north mu east ne mboganda ne kasese yafuna ba MP bonna basaza mbasaze ne balangira ba NRM buli kimu kyafuma information mujirina kati yaino kolachi bali no ku trimming no kusanya kibira kya national platform kabakoze sani bali nabafuira kamwe yensonga wachi Museveni aina abantu begwa kutegana mu kutegao
Najanga is very smart, humble. Get a boy like Jamu Uganda, Gabari Hambo Auliza, after getting what they want, now they are. The bagger of money. So, Bategaban, Pugaban, never take it over later. Pugaban, Tulamo, office of the opposition, Taisanga, Cobbid, what do take a chigambo to Nachivaito Kora, Majumani, what do you bait a majority report? Name in a majority report, Yaban to Avanji. Ne minor report y'abantu abatono tajikulangayo tayina kintu kyali opposing okujjako okuzanya politics wa Museveni oyo ngabantu bamulabo amuzanyira mpola mpola buli kimunga akikola kati bwe tubera mbibiina mu byobufuzi president w'ekibiina yabera ne powers kwa ba parliament bonna wabula mpoga ya making a sure nti ye atwala powers zonna ezikontrol ngaba MP nga tebacha asura kulipotinga Robert Chagulanyi senta muna ave diza. Kati, Anita Among ina amo koze sa mission yoyo kusanyo chibi na chandu po chao na mungu. Baba sanyiza we chandu. Eno programu ya FDC, tetandi sere umujila po, yatandi kada. Yatandi kada, kati chiri kufaino touches cho kusanyo FDC. Kati, banabantu mwona Anita Among ezo sento milioni bitano sente endala zona zibadziba byonna byonna ba MPO kubakagaba obutayi bonna buli gole bonna bazanya kadi ku kadi baje kati ladies and gentlemen mpoga ne banne mission yawe mwagiri nyamugere yali yakusanyawo kibina kya national platform na bakulembeze bacho bonna mission mpoga eyamulemerera kati yukira parliament mulimu abantu abagala si yawe mulimu abalaba nga kiyitiridde kitya omubbi olumu atulakonaga naye nga nzibye nnyo nawumulamukko n'omutemu waluraga nti naye nga nzise nnyo nawumulamukko n'omwezi walutukezeraga naye nyenze nnyo naye be mbadde nyenda ona bafudde sirimu kansooke ndinnyamu ekya wakati naye abakulu bano tebali nnyamu ekya wakati bateka potesi kwa kiselereta kati gwata ina buongo uliye motoke duka ninga tumanyani avuga motoke yu kati ye system jemba demunga tumanchi wabavuga mshiteke demuru unji nyo kati ye jembera motuwade kati mojiteke nde kati nemo parliament elia batu wa meba parliament inga ba ena wada wopozo nga nende chintu chisuse kati ne wankubadamu balizo choo giranga banonya why watch why you get the vote jangu ano jangu tulaye bintu bino na ye mulimu abantu nga balaba kisuse bano bale bamukubbo obudde bwamalanga atuvuma obudde ndako obudde bwamalanga atujerega nti tubera mu bivulu tukola ki abumale nga nyonyola banna Uganda esente zaabwe yatwala zaaki full stop era azanyonyole tezitwalira mateeka gano bwegati ne bwegati tosobola kweripa kuba ex gratia ekyokulabirako kyengendo kuwa singa yali ex gratia yali badde waba former lopu nga bwe twali kuba former speakers ex brusho yali badage na kuba former lopu si mpuga yali lopu kasera ako kuba deni yali akatambulo kuba yali akatambulo omwaka gumu sente wasegabira mbuchamu echo kiriza ne bwali badoga amancho okola kuba former commissioners bano ba commissioners abalala sibe bali badde bafuna sente zino era bali badde bigende wa ba former chi commissioners kati zingiza ali mumuyambako justifying a chintu chichi chicha. The question Billy, the moral question and the legal question, was the legal question settled, yes or no? Not settled because the two parties were not listened to. Fe twagala omulamuzi chovula njagande nyo judicial review fe aba complaining akumpuka tuwebo mukisa tulete evidence ya fe nebo tugamba ndi parliament muveyo omusango kugwera mu court. Neba commission abadde ku side eri bana Uganda balabe ani alimba lwaki bagala oyomu ono wakubiri they are started getting compromised by forces from this parliament this ruling
the Chief Justice to review it, whether it's genuine or not. These fools took themselves to court. These thieves, they took themselves to court. Created their own case. And it was passed in their favor. This ruling has nothing to do with our petition. It has nothing to do with our petition. Our petition was on grounds provided by the rules of procedure of Parliament. Rule 110. And also, and our petition has other grounds. We are not looking at the service award alone. We are looking at issues of misconduct. What are these issues? Commissioners giving themselves illegal trips with their spouses. Somebody is going away for a trip, benchmarking trip for 30 days, which is not there in actual sense. Illegal recruitment in this parliament, where the commissioners have their own relatives, sisters, brothers, husbands. These are all matters of misconduct. So our motion is still relevant. It must appear on the order paper. Nobody is going to fool us in this parliament. If you don't know to interpret the law, if you don't know how to interpret our petition, then you should hire machineries or lawyers to come and interpret for you. There is no way. It's uncalled for. Now, Parliament was adjourned last week to Tuesday tomorrow. The Speaker herself has written, referring the tomorrow's Parliament to be on 28th in Gulu. There is no regional parliamentary sitting that we are going to accept. It is theft. It is theft of taxpayers' money. It is theft of taxpayers' money. Which special message is going to be sent in Gulu that cannot be sent from this parliament here centrally? Nobody knows the budget. They are actually trying to account for already stolen money. If not, where is the budget for the regional parliaments? Everything is hidden. So we are telling you, Ugandans, reject it. Gulu will be a battlefield. Gulu will be a battlefield. We are calling upon Ugandans, the taxpayers, to come out and block that city. It is uncalled for. We are not in support of any regional parliamentary sitting. I call upon people in Mbarara to block it. People in Mbale should block it. People in Masaka, rise up and block it. Stealing of your money, taxpayers' money. All the sittings, those regional sittings, can be done from here in this parliament. It's just a matter of saying, on Tuesday, we shall deal with the matters of Northern Uganda. On Wednesday, we shall deal with the matters in the order paper of matters of what? Western Uganda, Mbarara. It is easy to give a day and deal with the matters of Mbale. I mean, Eastern, in Mbale, instead of going to Mbale. Why you move? Why spend money on accommodation? Why spend money on ABCD? Why give members allowance, extra money, to move to Gulu? For what? Ugandans, please, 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 wake up. Don't allow those regional parliamentary sittings. Don't, Ugandans, don't. It's too much. It is too much. You cannot do that. We are standing for our motion. We need a debate. Why is the Speaker not being neutral? Why is Anita Among not neutral? Why is she trying to take sides? If all fails, we shall take her to court. We shall take the Speaker Anita Among to court. We shall take her to court. What's the space? We are not giving up. We shall fight for the rights of Ugandans until the end in this parliament, this 11th parliament. All right. Njagala okwata olupapula n'ekkalaamu osooke nkusomesa ebintu bino bitegere bulungi nnyo. Kwata olupapula n'ekkalaamu okutegeeza ebintu bino bitegere bulungi nnyo. Oyinza okubalumbuye tomwagala
Nenge ekigambo ky'ekimuvuddemu kigenda kutaasa gwe oba omuntu wa mukwano gwo. Goyinza kuba member parliament wa politicians Uganda tobaagala, ne at one time when they come out to speak, ebigambo byabo bitwale in that particular moment. Kubanga mu parliament muli mu kasiru, naye mulimu abasirise bangi, kikyosobola bajjamu. Togenda bavuna na musa kubanga tebayogera teboogedde. Ono ayinza okubanga omuyinako ekko oba ekikyamu, naye bw'avaayo n'ayogera, mu mateeka bakikozesa ng'obujulizi okusinziira ku mateeka amawandiika aga constitution. Constitution ya Uganda ekugamba nti tewali region sittings ziri gazetted mu mateeka, teziriiwo, kimenya mateeka. Akugambe ne budget yennyini teyabalibwa mu budget, ssente zaavudde ludda wa. So totunulira face ya muntu, wabula tunulira ebigambo ebimuvaamu kaseera akuwabyogeredde bikola sensi. Goloza lwaki abagamba tebalaba mu bibasooka ku video zino? Abagamba tebalaba mu bibasooka ku video zino. Ate abagamba nti banjagala bazira obudde bugenze. Niya bakugate bagala bebasoka ku video nakuno kuba tulikuba liba tudde batuzizenga labi zaabwe bawuliriza. Je nkugambye tonyiza okuba toyagala muntu, ne wuliriza ekigambo kyayogedde, wakyogeredde wa kikwata ku nsonga ki? Kubanga eri abantu bangi mu parliament nga baasirika, jukira mu Luganda tugamba nti asirise teyejjusa. Gwe njagala tuteeka siro omugo bali wabidde omusango mu kkooti. Era ne wanga bamwa bidomo sango mu kkooti, kasiru afuna interpreter okujjawo bakabuli bino bagasime bino bikini nga bajjawo baka. Kubanga bosiri kate bagenda kumanya kiki wayogedde, ne bwoyogera tufuna message. Ate it is on record nti omuntu wafunya statement ebeera ku record nti eri abagenda ogitegeera. Yes, Anita Among ne banne bakola ebintu bimenya amateeka tebiri mu mateeka, kubanga tuli mu jango politics we nakunyonyodde. For them, they don't care who says what. For them, they care that have they got their targets or what they want. As long as you can speak, you can talk, for them, they don't care. But echuba chogira ngaba chikori abwe wa mateka butumira munse zitegere kanta amonge bamusibe mpuga bamusibe mawa bona babasibe chengeza kokugam. It is on record. Government yesobola kuchuka zino video tuzijjo bichimu chini ne tukwata abantu bafe tugendo basi baso togama cho muntu tomwagala mbo bana onya political relevance at that time ayogera. No, whatever he says or remember parliament amanyi constitution okunsinga nawa kusinga constitution abakimanyi. Gokujongo ina 0.04 jibiramu gato tegera chebayita statement. Buwa bujulizi. Tumewa kati asise teye jusa. Teye asura kutegira ngo usilise. The moment kasto yogira nofwe, mtu hategira chova do yogira. Era chova na baso mesa facial expression, body language. Nga tuvudde ku mtu asura, kubanga bakuwa no kuhi nifwe, chifana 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 chifana. Photographic interpretation. Babu kuwe chifananyi. Wenaga, chifananyi chino mtu wakili jia that no day. Ayika tia demosanyifu. Eche tujitoa kusomo. Chifananyi. Olimi uomu vili. Ne face. Ne wata yoge denge chigamu. Face nini yechogira. Gwe kwe nini. Unizo kujia kumulimu. Nga face. Kwe kabi mtu wanawa ina stress. Uli depressed. Nata. Nga ye. Tanda kugama anti. Nevi inta wanya. Wawala mwe. Olaba face. Nga. Londo lelote ziri. Kalawe kaine vizivu. Anti waganti wai nevizi wulando dia man yo wana wukaba wana wufuka wupa mana ibango. So njagala batendeke ekigambo kimu oba mukitegeere ekigambo kimu nti eggwanga balifugira mu bumenyi bw'amateeka. Eriyo ba MP ekitufu nga balumwa naye nga batono okuyisaawo ekintu ekyo. Kati bw'abeera n'akola statement oba omwagala oba tomwagala oba mukyamu ng'omanyika enziro, ekiseera wayogeredde ekintu ekyo kyekitufu kyaba ayogedde, kubanga akimanyi kimenya mateeka. Tofa ku feesi ye n'amannya ge, no fa kukyafulumiza. Kankujjukizeyo ggwe mukkiriza munnange,
batukolera akatambika Yesu Kristo. Yesu Kristo byatuuka ngagenda atambuza enjiri n'abayigiriza be. Natuuka ko kumulu musabiro lya kitaawe obesinzizo. Mwami mulita sinzizo nenga gonda ga masabo. Obesabiro. Yagenda otuuka munge sinzizo eri obesabiro bali fudda akatale batundira munjibwa nkoko mbata. Yava mukobo muntu aka akeddini mukifane bamulabira nakyankana nayo akatali konna nakayo mukimuna akisamba samba ne kigweri goloza lwaki yanyiga kubanga kibakola mu kiseera ekyo kikyamu bakikoledde mu kifo ekikyamu goyara kunga te firibu ya Yesu tewagira banga asamba samba bintu mukatala anyiza bikasuka kasuka kubanga yamanye ekintu ekifo kye bakulira mu kikyamu n'abantu abakirimba kyamu n'ebikolo bikukikola mu kikyamu naye nga ndibaddanga nti aa ndi musanyufu nnyo essabiro lino oba essinzo lino oddifuula akatale kubanga abantu tebalina gye bagenda kugula byagala no ekikolebwa wano mu budde buno kikyamu eno ennyumba esinzibwamu taata wange n'alyoka abazoganya kati kye nkugamba kye njagala nkuyigirize okitegeere ona kulolekera nosoma politics n'omutegeera n'omusomesa nawe n'omusoma in fact ojja kufuna emirimu tojja kuba na depression oba depression tojja kuba na ye no buli kintu tojja kitunanga omwana ga kino kiina kubeera ko kiti kibadde bwe kiti bakoze bwe fekati abiruddemu tubimanyi bwe ndaba ekintu kitunanga okay kati mwine kira kye mutamanyi nakyo kandi kibategeeze wano waleero simanyi obudde bunamba sibuka kibukyagwa bwenavudde n'enkuwa project eya structures ezakoleddwa abasajja ba Pirao League ne Democratic Party mu kulonda ko baalonze okuva entebe wakiso Kampala Mukono zaadde zijjudde mu Pirao League ne DP Buroko omanyi lwaki babikoze ebintu ebyo nga president aliwo kubanga baakitegedde baagala kuyisa ebintu bino president agenda okujja nga bamaze kati bagende mu region okuddamu okulonda ebifo ebirangiriro bateredde bamaze kati kituuke okuba nti bagenda mu kulonda okukyusa obukulembeze oba okulonda agenda okwesimba ku kaadi ya Nuupu mpuuga ne banne abandi badde basigala bali bagenda kuba pulezidenti ekigo n'enkoona ennyoke kye mutategeera ekyo bayita structure politics gwe mumanyi mumanyi wali mu kulonda no okulonda is just a practical nti anze nozo limuteka mu kabox it's not all about ticking mbwereshi politics kintu ekiwanvu nnyo kirimu barbarization ekirimu organization ekirimu buli kimu so buli kintu kyonna nga bwe kiri oyina okitunuulira no paying attention to details from everyone mpaka ku president ngo paying attention to pave a way okitegeera nebo tubaga ebintu bino mumubi tugenda mukulonda tugenda mukulonda okulonda okumanyi okulonda kutandikire ne wansi kati gwewagira president nange muwagira ne bano badde bakutte structures zonna Mukono Kampala Wakiso Ntebe nga bazitadde mu people Pirao League ne DP Buroko nga abaana bonna aba national platform of ole bonna bakubye yensonga lwaki kankugire wano mayinza emba n'ebintu byange kati yensonga lwaki linda kowana yensonga lwaki abandoga mulabye kati yensonga lwaki wuliriza bulungi nnyo kaduwa video eno hey najisevinze oba nedda yensonga lwaki wabaddewo kye tuyita shift in positions wabaddewo kukyuka mu bifo indirectly buli munga teyategedde kutya chairman we Wakiso aliko Matia Lwanga Bwanika
Uluwa mazo kora structure hizi nozo nanga mazo zi settinga. Na abu uka mochifecho. Achari mwini still acting. Na agenda yesimba oyu mbusire sume usaidize busire yu musaidize busire yu. Kati ya agenda kuhimi nonga MOP. Kupanga bade mazo kora structure zinga zimule tabu tede vukati agenda jifuna. Na dira kuchifoche cheche ama na LS5. Na leta mwini chisajia chisajari amene chigozi sempara kwa ya lese. Ngati chigozi sempara mfanfe wa maiga na mpuga. Tegusu wala bite gera. Linda ku. Ono sempara chigozi nga rangida. Nemugamba chitufu nana deja cheyo gerira. Masimu ni wenyabu nchoge de. Nisaba karulu. Bila habili mwokaga. Ngende ku district T. Nzee mchufo chas mati ya ruanga wanika wechitiwa. Eye msonge wende. Awe nyimbila mkari ya kayimba kaba chikaba na vuka bani. Haruwa kayimba vuka kaba nyimbila. Kanyimila anga nyo. Nti halo dali osiyo tia jole yeweu. Haka imba kanyumira anga nyokati bano. Gwe muza nyugoba zanya ngate muba manyi. Boba tulaniwa setting ye chintu chabwe. Nga mwemwe basi mwuri muti. Muge vyo kuzuka mwuri muti nga bachintu wachi mazenda. Kati boba bakoza shift in positions. Nga mazo kurono kuba kwa LC1, LC2, LC3, bakansa razi. Bulichimu paka ku district. Nga president ya alibuwe mga nechitewe chikaru. Mr. President. Nkusaba ne secretariat buli mbate yabadde okulunaku olubakulage video ezabadde oyo nojiyuwe nchiddamu Mr. President saba old footage eyabadde ku kitebe nga bakola obuvuyo bonna abadde okukire bonna bagobe otherwise oli mbuzibu abadde mu byabwe tubere bakoze ku kitebe ne n'abalese n'abayaye ku Rwanda bakuwe footage buli abadde ku kitebo omwo kibonna bagobe mbata zaneti kubanga piba abantu bagenda okukuba ekibo nga tumanyi bano ne bamuzanyisa politics ojango politics mubi nnyo wa Museveni gwakola oyo. They don't think about removing Museveni, they think about their position. That's their main objective. Bantu sobola baka kujja ku Museveni ndio basajja bakulu mugende munoonye emirimu mukole. Twagala service delivery. So si kubera mbuyinzi. In fact, tulonya abana bagenda kunga bantu kujjako Museveni. Mukalu akajjako tetwagala banonya bifo. We are not invited job seekers. Twagala ba revolutionist. Mumpulira kulungi. Bese tinze buruji nyo omusajja ali mu diaspora akunganya buyambi sanction ziruma bano bali ero hey, kati tali otutu gweyingira wali gweyingira wali gweyingira wali gweyingira wali kati kibakoze ekyo kyo tamanyi kikino buli mukulembeze wa national platform bwana agenda kulumbe okwanjula oba ekintu kyonna mpuga anita amongi bategeseo uwinja ngobinja olubabule tabaliwa ku mikolo ngolukuwa microphone national unity platform ngendulu etandika twakowa temuja kuogera wano bichili kibichigenda twakowa chagwe ezo sente zitambu abikola ba dipi na pira orange anita amongi yasasula ne mpuga nachete munda chibuka muyao. Mbada na muna chite kida nacho. Echi nacho sente zaayi sempiti vivu. Buli mkule mbezo wa nupo wenso wa agenda kumukule mumu wakazi ngevi ya hivitani. Katu wako wa bichi tu wako nupu tu wako wachagula bichi. Sente zita ambula mbuganda. Eo strategy weri ya kuwa chagula nina nupu nda. Egi tide machikola na chute mochimanyi. Ni chibaga imochitegele. Bino toja bisa kwe di BS, sima ibi BS, sima nyale, oja bisa kusosolo media. Kubana ama nyo kukula politikisi no muo gerida. Nogu vono vondogu ibi mufuzi. Temuja bitegele, mneni muja bitegele chifuwa. Kale, no rensongeyo,
video wedde. Video ewedde kisinkane ku lunaku lwa kutaano saawa bbiri za kawungezi. Ye mukama bakumira ataba kumira ampera wabula bwalaba muononeka abatwale mwena sina gwenne yamuganya okujja ku 7 nkidda mu video ewedde mugende mukama bwalaba muono ayi muononeka abatwale nangira bwalaba nyononeka antwale muulidde bulungi nnyo mukama bakume video ewedde mwebale kubeerako mwebale kungubeda so bye video ewedde. Video yale mujisasanye buli muntu ajulire ekukemu mubiri nfaki nyinza na utadda ku lokutano musako muze video no muna jisanga wonna nyinza na utadda ku lokutano nga muino okuliza video no paka kuulira bubi jisasanye buli wantu wonna wo jisanze buli muntu aju kubange badde yanja ulo nyo bweta kugula mutwe ejja kwa byo mutwe era atajja kutegero jesigala nguli musiru kubanga laba siru bakula bazara bazukuza ate bafa kati sagala musigale mukoyi elimu mukama wa 10 na 10 kuma saba sajja kabaka kuma Buganda kuma ruba chakulanyi center mu buli omuka mukama kuma family ero mwo kyasinga okwagala obazukuse mututo balimu bategere ensonga zino balime kubanga abo abantu ali bwake waabwe ngate bali nokutegezebwa okwenjawulo abantu bano bandi badde besimbu nnyo babe simu nnyo tuina abantu basobola okujja kushomide ne bogere ensonga zino okusinga abala basirise kale nno njagala kugamba fanyo okulaba ngaotambuza information kulwa katuna nesi yange mukama bankumire atakumira mpera mweraba. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Wape Uganda, big up that YouTube channel, subscribe.